izo moto kazade zize kubanga zinyaniriza kwa moto kazo naziwereza de Uganda era zibadde nga weziriye waka. The reason why abantu babade tebazira abantu basonga nanyini waza abaddenga taliyo nenga moto kazo zibaddenga mu gwanga. Totya mukuru wange bera mugumu. Sebe zogenda kuzifuna atatokaba eno ntandikwa baba. Osegede bulungi njagala birthday ojikuze mu bulungi katisoko osoko tulanga tuvala zino sente. Ato tudde wansi tulira ddala wagulu mukulu wange ato tetya nnyo. Mukutu gwa Uganda byogere yonajyo sinzira okubate ngo tulabe nyo bali de ddala nkubizo subscribing o sharing o commentinga sakone ku nsongo tugwa Uganda byogere atuga batina mu buli mbere ko na isuga tira kunsa kuvumbulira nsonga sakone ku emboze sali za buli jo nze Kakalaamu the answer atha ali ku kamera era tuliko mu bitundu ebimu ku ebyo ebisingo okubate nga bikuwa akayo wa kasufu na ddala ngo nga teweulira bulungi abamu ko abatatira ku kyala keno solovayo ngo ofunye obulwadde ne kati pabagira abatira okuyita ayita yoko nga tulina webe tusisinkanya abagagga tutera okubeera ate nga tuvaa nga tulina buzibu nnyo bwe tufunye bane munansonyiwa busonyi naye olwaleero nange ngezezaako okubatanga nti tekijja kundeka ne nsinkana omugagga Abudl jobless bilioniya kwalirizaako nnyo Seruganda sanze okukola basebo bakwogerako bingi mpola obimanyi abantu olabadde otuuka mu kibuga basose kukwata emmotoka nga yabadde evaawo bwe bagikwatidde mu kifaananyi awo ngeyingira. Moto kezo zigenda mbifo vinyi sata gede bitufu wewa kutidene. Ida po, nga puli yanga yogiri motoka, zibadi nga amba motoka. Motoka zo jeziri nyinji. Era, era ndo zaba singa era bazira imo zira umuchibuga ziita. Wegamba, omri mogu abade olu na kuolu gade guwa kutikula, anga iba tikula. Abudl nga ziiti ngana. Ziita ziri kupaka namba ya kumekubate ziku atako vizino nti Abudl 1, 2, 3, 4. Aziri paka kunamba ya muenda. Abudl. Yes, sir. Sete muzikola mutia. Kusaba nyo nakukwera ku macha kola ngo bimanyi. Tewali kya manyi era nenga byebira tewali kisinga kawo. South Africa wano Ibrahim yakava na balabo dabo na bakeezi. Wewe tu seeds de tundu bya Durban. Durban. Yes sir. Suko babuzi kuba wali se Durban. Baganda banga be Durban byagalo fanaga na chimu kimanyi. Mateka mukuru wa moya yogera muto wa mwe Uganda mwe. Era sifaba kwa babuza ako. Nzize kubanga bana kintu si kikolera nzenze ka. Nkikolera mwe na mwe na bali South Africa. I'm representing all Uganda that are in South Africa. Ngeza okutegeza eri abantu nga oina abantu ba South Africa nga oloza embera sinungi bategente abantu embera babutambuze era je bali balungi. Era kitewali kisinga kawo. Otonyo wagenda mwaka chimu South Africa. South Africa ngenzeyo 2017 ogwo musanvu. 2017 miaka 5 ne motoka mwenda. Ezili wano oyogera ku motoka ezili wano Uganda ninawo ezili eri. Abudl. Si mu bubi bine binde tubikola mu bubi ngo bimanyi just kwe changambichi nengera twali twaba chamanyo bimanyi. Yake tano moto kamuenda. Chikacha Range Rover. Wala Range Rover lukaga 3 GLE nwabera BMW 2022. Zibenze za wansi. Wala nendala zetu gabira bachala bafe zote tuzibala. Ngawa bimanyira. Kwegamba watu koze oli adi oli muislamu. Nakawasom. Panao nakawasom mchala. Ndino yogera bachala bamu. Nedda walo na ba girlfriend nga oyimanyira otu babalira ka babere nga oyimanyira kwegaba bana bana mukisa ba datinga Abudl bwekiri nenga sagala muna Uganda tofayo si bandu bawano si ata mukama wange tuwandi chikoze echo abantu ba abantu basoka bagumenkirize mu to chikola eh to chikola munna ina ba miufu na aiza boya kala dinene wano tuwali wa bakaladi munange sagala kuli mamulao ngenda mu ba celebrity babona bona na Uganda bano chala gwe nandi ba datinga sira ba muansanira na bankulimbye pozi nangi na genda ko musedda ko ba Kenya butunatandikira nenga na baba mbikiri mukuru wange si mububi erasaga abana yo ganda bachala baliyo nga babanyige bambi obosanga masaka ndinje ndiye chuse birowoze nenga panawo bambi nchalo kinzemu wechiti bichiri Abudl gwatonye di mugwanga kubanga mbade nkugambiye ko nga tutandika nti akachaka no katandikideo abantu nga nabiye ko baganda ba blogger benjolo nga bagamba nti ono kati azeo kubisanyao yone bidi wanga ba tikulabu elipye ku moto ka emu endala ebiri watonye di mugwanga mugwanga na jamu lwa kubiri weekend wedde neja soko bimanyi
tulusi tetubira mu kibuga tubira ne tuumula mu mpola mpola nenge era tubadde najjawo wakubiri wanene wabaddeko mu chop live tubaddeko mu comedy store awo ne tubirako ne palaso ne tutamu ne tubira ne maulana and drain era ne tubirako ne mu chop live naye abasajja ba palaso bayina obwangu bakuzudde dda oyo muganda wange palaso munange kubadde ngajja wabira denga tambula nge bulaya mbadde nga musinka ne ba maulana and drain benyinyi nyinyi mbadde nga zije Uganda ne bidi palaso yafune buzibwe South Africa wabimanya ku twabimanya just wakwenge mbuza tambula nge zimu nga sintufu ne tebyali byamanyi nyo byili ya nga obimanyi nenge tebyali bimu tebisinga tebyali bitufu musajja yali safe era buli kimu kyali kyali bulungi nenga neni chop life twabaddeyo ya tambudde bitya bucha oyingira mu gwanga ya Uganda obulamu butambula butya nadala kupate party pate nagenze nenzula kino nagenze zula kino kimu banayoganda zosende bazirya era bazirina era mwebale nnyo kubanga era nebaza banayoganda kubanga bagena maso ne bakola nsimye nango kungatamu kubazirya tata soko kaddemo ako mwebale kubanga muli asente mwebale kudanya sente era nsaba Allah batene mu bwanga era mungere kubanga mukola nabategese benyini nyini Joshua abadde mu chop life bashiraga shima bambe kintu bakikoze ngawe kibade kino kubera warabye ko DJ Suna Beni Hwe masaka Dije suna beni ya wadenga atukuba mzigo wa masaka era wa mwade uka Mtegelede kuchinti hwe masaka yingi Na hulide zire ngoma zire zisemba yo zire Ngao zimanyere ngoma zire Era bambi Katunda mtere mwa wanga gene maso Era Jali yona wendi musinga na ndimu wayo kukantu Yes Era bo ine namba uja kujimpa honga tuva wane Suna beni Taina wezo msajia afoyo Mwizo buta kuata gana Atevu zibuchi Anko aja tikati ko kuende mbeka esuna ben mwezo butagatta neka twesabiri twesabira naye tuyise side design etu bale tuino soko kuita keno wetuleta musayi muto mugagga tuse mugwanga kivuga musaidi endala nayo kubatenga inspiring abavubuka mu ango wetyo tuba tutunulia ntuganti nyenda kwese kigamo tsigwa basose okubatengo yingira mu kujja mu mbera bwetyo Era sinza sembira ngabo kyogedde. Muzaza sosera sinza jjo kusemba ibintu bimanye. Manye buli kimu kibira muno mulembe gwacho. Ngera wa Abudl saazi no bazze era kasera kajja kutuka nabalala bajempola mpola. Mubera kuma wanga agonga mukolanga mugana ngwe mbanze funye njagala kola kino. Bwe kiri. Ulungania kusikiriza ngabo. Abadde nga mbuga. Eske mbuga. Yesevo. Era walo nako mbuga we yajjake egaba kwanze ndiwe gabe ku mwalo. Yajjanga avuga we ali jipu. Ngamba de nkofira natula wansi ne ntula mnenga mukama katonda bindu bisoboka mwaka chogo yali 2016 ndoza inache bayite gali aten ngali nali ntunda nyimba ku CD ntunda CD nze ntunda memory card nali ntunda memory card ne bigana ne nzira ko mu wino ne ntunda t-shirt ne bigana ne nyingira mutasa neta ne kutunda cover za masimu pola ne chali wange we avese studio yone mwa brother chiri chitia nanga brother ndo bachali gezi nankwata ku mukono kufuka budo wa lero sebo mkulu wange osobola omwogera ko nomu mkulu wange muntu gwe yajja na South Africa manya kuve South Africa bali bamuita Kasoma Ivan Kasoma Ivan era yajja atero kujja ko muno aina motoka ziliko mayanja kuliko mayanja 10 atero vuga X6 BMW so yajja mu muno twali tusoma na ye ne twali tusoma na Xend Dennis ne muga mugana nchiri kitena ngamba abudu iya yo choyiza kwate kubo tugende era ntugatagata tugende South Africa kwa kuba akalabika kubanga tuliyo na kuba lero kati mayanji oba Kasoma yeyagulo ekubo yesebo kuba na mwegomba ni mga brother chiri chiti yakuba yatulekamu yatuleka mu mbera ngembera jatulekamu si nunji era natusanga after yamale miaka nge mukaga kumusanvu uyagena kude Uganda ngembera jatulekamu era je tuchalimu kukumusaba nga bulaza kiri bikitya manyitira nkyo gamba bavubuka ne magaba nange walanga omuntu alina kya ina kyo taina obosanga alina kya manyi gucho tamanyi era omutukirira nga nyo nomubuza kiri kitya obosanga basolo kuyita we kintu era nalina kamaliza S4 2016 2017 mungu nansasira ne nsimbula wakoma musiniafu era koma musiniafu sebo buzibuze wakoma musiniafu ne moto kamwenda mwenda chuchuse mu mkuru wangu mwenda eziri wano chuse mwenda eziri wano wano eziri eri atenga tetubikola mu bubi era sagala bamba kitwale nti tuchikola mu bubi nedda tetuchikola mu bubi ekibaita Uganda singa bulaya tuchikola mu bubi nenga bambi gwanga lafu tuli agala nnyo era mwe bale kuba bikanga gwanga muri kuma kutuka onakulwa lero wajiso kusoma
tebakulimba. Tebakulimba we am siwabi ko luzungu nduulira era nduogera. Luina kirukuyamba eyo. Of course umwe mbandi eri njogera n'abantu luzungu. Era muda kumya ko mu SF era mu subira. Tutude ko wali eringo ina lofokota. Chuku mara sho. Mbade njogera luzulu. Bade njogera ne mama wabana. Bade njogera ne mama wabana. Tiwali chamanya. Bade njogera luzulu. Nenga obutasoma n'okusoma. Tewale njawole ya amanyi nenga obango ina chance twala mwana okusomero mu chikole. Tuka mu South Africa 2017 bitanikira otambulo guleso ka. Kwati nzo bale moto kamwenda mu Uganda ne miyaka 5 ngati byaso kati byatambula. Automatically mukuru wange tebyachukira ongera besolo kugamba. Kubanze natuke South Africa nasula ko ko wansi wa bridge kumala weeks 2. Kasoma nga atabuze. Nedda kati chaliwo kasoma weyandeta. Mwanya kasoma yangamba byangamba nituita wansi kasoma yali achale munonga chajo gango bimanyi nituka wansi masimu netugatundira mukubo transport abuzi na ibisigadde nisuka netubonabona mwao for first time weeks zari nga biri bichi mungu natusasi nitano okola ku makubo koza mamotoka mungu nasasi yani bitambula ningi late bitambulirawo eranzirawo nengamba muntu naye naliyo nga bambitaina mu kantu temugwa mu manyi buli kimu kisoboka nange nalinzeka nyina alindowoza sende zari ziweddeyo. Zenalisi mani na kumanya nti umutaso no kuimuka na ganti zinomoroko zona sizagala mundete leri. Nia kaseda katu ukane chisoboka. Elabu lichimu chisoboka. Kasoba ngo chasa. Kati, biachu uka mubanga chao? Biachu kia kufatani kia dala miezi ebidi. Ngira si miezi ebidi, mimanya miyake ebidi. Bili kumina msambu tewali, bili kumina mnana vigani. Bili paka kubili kumina muenda. Nengirate biate lebi ona. Biagenanga bitelea gradually. Mpola. Bili ya bili ozikuba. nyogere chigambe cyo biri abiri biterera byagara uterera ni bidamu ne biterera pakona ko rwabiri biri abiri byagara bwagazi byaterera nenga siku weno level gituriko uko vidya yee moto katwazi guranga ngobira ne moto kemo biri ne katakasira katuse ngomuda sobira ne moto katano musanvu muenda 10 cyengeza ko kuogerecho era zizo moto kazola bezo kati kitwala cyenkana cyo kuziyingize gwanga neye number plate. Tewali chamanyi, bambi government tujebaza, ubango yingize moto kengwira, justo ino msolo mtono go sasula, just mtuwa longa msambu kukumi buli mwezi, kubanga moto kaya tamla wakumu, nenga tewali expense ya amanyi. Sekeza moto kaya... Masubiza ntu wagena chusa number plate? Sakala kulimba, I haven't thought of that, nenga moto kaza angezicha aliko na plate za South Africa. Abudul. Ranga mwaza. Ateri, okuteka kerinya. Eri kuteka kerinya na chusa. Chetagi sachova inakubango inapati bentu wakubanga wazima chechi. Kastoba ngo ina sendezo gula moto kayo ugende mu maba traffic department bagandi njagala linya chimala weeks nga biri ngeri nyalo balikuwa chechoka twaba cha manyira lutalo chiro lina ne anko si papa kibuga Kampala anko si papa simuina ko buzibwo yo mukuru wange era mwagala nnyo walwe nsonge zaliwo testali bulungi nenga musajja wange mwagala nnyo era ne kumachankede kugera ko nayi nimbwa mukuru wange oli bulungi era tubaye tutegeseyo tugena kuira kubira era fe nakuchegura tayina buzibu ya musajja wange mwagala nnyo oyo kwa gavana obulina mu obuzibu abukuwe twageze ne tutegera mazima galenti twakoze mu research ezimala yes, si papa ya sana kubira government governor wa Uganda mumbera zonna ne baleta Kenya Tanzania Rwanda Burundi ne bagata zonensi era si papa ya sembayo. Era musajja oyo bannange musajja wa amanyi nnyo era oba governor ya ino ya singa baba bilibyo na twagenze kunonyereza abalala bonabona tebajja kusana bwe kitibwe kiri mu bugagga bo buno bozze nabo bwe tuwulira abaana nga aganti ozibasanyawo obubwo bulese mu ange etya ya kupanga sente ya kutambuza motoka ya kuzimba apartment ya kukola ki abaganda bange sagala kulima sina kinazisi na jide aresa era sagala kubaako omuntu ali eyo abe ku kyalo woza ntino abudaze kumujjawo ba something like that ndi muvubuka muto nakaweze myaka 2.5 zinaze gwerira sende zange si mububi oyogire bigambe muto malamu bazimanyi myaka 2.5 nazale wa mchinda musanvu nze zisaze kukuba ko gwensanya aba kuba ko gwenjoga naze kule kwerira sende zange mu bulungi nakula bikanga nkwataga naba na Uganda abambe solo kubanga nyamba babe ko we batuka nganange we basolo kunyamba checho nenga tewale kirala kisinga kawo togera panga sente ibintu byetu azze ibintu ngasibya kwera kubanga umuntu obanga mulabe nga ina moto katano kuluja era zibeyanga sente kubera moto kezo kubera kuluja te batu ozempole era ziba sente so sigena kula ngabaganda bivade bakola nsimanyanga panga milioni 5 era obanga olabanga moto ka milioni 8 kweru kuluja just tegezera milioni 8 oba 5 2 na
tegere bulungi sote tugina kola ngabiri kubira tetuli kunonya abantu kubikwegula ku bantu just tuli kulya sende zafe ngo bimanyi bitubale tubiye gomba nga tuchale mbato katwagala kubanga tuchetu sako omuleme kwa brand white no sagu sanga no gasi papa gwali gundese aino gwa budu yabiri moyeta no gunande asajja baba wa sente ayibula bani banji baba fuwanga yo ka sente akenja birthday to say manager ti yakugambiye ko birthday yange uri munyi mukuru wange cha birthday jo nachibulide ko era wakoze bulunyi no era wakoze bulunyi no ntukirira bera mugumu ze kastola banga kana kasawa kali kumbi nange inda koze ningiza eh mpola mpola ngale mpola ana uri de birthday yeri kumbi ndine myaka emeka eh oh soko ogena koze myaka emeka sabaza enda weze myaka 2 musamba 2 musamba ngena kwa million 2 meme twalo nsamba How do? Bulo mazi sina wakwanda kusende mkama wange. Totia, tokugumamu. Totia mkuru wange kankwe kusende. Oyigena waze miaka 2 musanvu. Kwata, kwata tubale fena nanti. Mkuru wange. Mpuliriza, tetuchikola mu bubi. Era sagala bali yabalo nze tuchikola mu bubi. Segede bulungi. Ogena waze miaka 2 musanvu. Ze milioni 2 meme twalo meka. Meme twalo nsanvu, sibe chiri? Oyine miaka 2 muitano. Ugira kumpe milioni 2 mwe mitwaro nsawa. Ate vintu akatandika kuguma mso kwa tewa. Pola mpola mpola zomeka. 10. Zomeka. 20. Zomeka. 7. Zomeka. Ana. Zomeka. 5. Nkaga. Nsawa. 8. 9. Milioni. 1. 2. 3. 4. 5. Nkaga. Nsawa. Munana Munda Kumitata. Is the Mekaka? The middle of the video in a bit. To turn the capital. Tachinabu zimukuru wangu. Tuenza wanga birthday atena utafuna kusente. Bana gundi alirudawa. Ata jangu kamera teja kugana. Gujune miaka umusamu. Tugina jiga wana nono gutuvia na emu kukamera. Ok. Ono. Kati zinu zinu. Avili. Gano go gangi. Mnumu tu. Kana emu gana angi. Ne ya zisa nyubambi. Amina chitinabu. Omuzwa inzo bita chitegira chichi ndiko bro. Chitegira. Stop ya Uganda. Oma nize abagaga banji va deva jia. Ebya dala. Baba deva jia. O chitegira. Na ye. Beti haliwa. Beti soko je. Ono. Ya so kunko nekitinga kumugaga kute milioni. Biri. Mwe mitualo nsambu. Na mkwa ya janguwana. Miaka biri musambu. Zino biri tetuzi kwa na konge na baga banji za emiaka musambu. Jejini nsambu. Ono ya bila kukamera, uguwa nkonekti nze kumugaga. Nga wali mulo fiti. Evi ya dala. Wali mutufu. Nkankana no kankana. Ono ya sose ya bawa kuata. Ngumaka gumu. Ngugamba happy birthday Kakalaamu. Happy birthday Kakalaamu. Kakalaamu, ngoo Jose guwa. Nyaka musamu, nyaka la tujika mani ya antumano. Ono, alilo fiti. Ebya dala. Kubanga singa sigiye singa ate situse wano kuchoko chekwede bro. Ebya dala. Singa te yakoloza ba meka baliseyo. Ngona akakuwa meka. Miaka 2. Je miaka meka. Bate te kare jine jire nyake. Miaka 7. Miaka 7. Kwati je omwapo wokuna. Wana waliwa fisi we fisi. Ah, and now, can you see the million? Zizo Zang Mulo, at the Sandy Zifunye, sing us. BYOGERE, Omugagga no Amita Abudl, Yavdim South Africa, in Emia Kabiri Muetan, Kuba de Kukeming Kiriza, Gawana Keming Kirizo, Moon to Kwanga, Ninavan to be another Kuba MC Katsi, Baning Gawaba Gagawa Kusent, ya, Gavazba with Mukamira. Mbadde kugezesa na bichi choyinzo kola chi
kyoyinza okunkolera muganda wange. I'm so humbled. Nesimye. Mumuli basiramu ngamba bugamenti Allah akwongere kyosinga okwagala. Allahu amin. Akwongerere ddala. Ate muganda wange zino weeks endala z'ogenda osigala muno. Mbadde nsaba osigale nga munga bwe nkukiikinganga kuna ogolola. You know, nawo mulamu. Mbadde saagala ogenda otyo. Aga katunda muguru. Aga katunda muguru. Ebale nyo ebalire ddala. Bimuwedeko. Kwa. Oyogereko n'omugagga. Omugagga wange. Ali bulungi chaina tabu. Sigala ngo utambula mubulamu bwo ino beram sirina ya denech aga katuna muguru akwata ku mugaga Abudl akwata ku mugaga Abudl Abudl oba okoze bubinyo oba sazeo kulwanisa bulwanisa azi tewali yali azimpa de aga katonda muguru ngovude ku mama fine yanta sekomera kubanga yeze yateka musazi manya Kaluvini kayanja yali asasulide baloya gwa soso kukwata milioni 2 mwe mitwalo nsambu ngobala mwaka kumwaka aga katunda muguruzino zimmala ebiri kubate gwo wojje simanyi cho ani ayinza kudizabula wojje mukama akudizira samuka kirize ya rabbi ebanye bali ndabulo amina twali chamanyi era kine chindu baganda bange angawe ngambye ntino sagala chikome wano tugena sigala nga tuli baluganda mu mbera zonna zonna kinganga kusula kulekerera Eranga nkwebaza nnyo kubanga bambi oze wano we mbadde embeera n'ongamba kojjo mbuzeeko. Mbadde nkukema nga simanyi kiki kyoyinza kukola. Obadde osobola okukwata 5, obadde osobola okukwata 3, oba 2, oba mmeka. Naye n'osaloga nti kompanyi. Mukulu ansinza butakusanyusa mukulu wange. Nawe njagala ogende gy'ogendeyo ng'oli happy, buli kimu nga kiri bulungi. Tusobola otambuza obulamu. Tomanya nawe bukya ku makya ate nga nange sirina ate nga gwagenda okunyamba. Kuba ebintu bibeerawo nnyo mu bulamu. Manya abantu abalina ssente birabira kino kimu nti ssente zijja ne zigenda. Bukya ku makya nga toyina ate gwe wadde jjo ate nga yakuyamba. So mu mbeera ewe tukyobola yenze omuntu osanga wadde kasente weekali n'osanga tofa oziteeke mu nsawo. N'osanga ate nga nkola ki? Nga ndindina abantu abatulya nabo bali wona wona gye zibeereyo. Kubanga bukya ku makya ate nga embeera ekyuse nga obimanyi. Abudl ngenda kusibula wemba wano ngenda. Tujikoze misana sekiro onagirabe ekiro tuntega mana zisasanyiza dda ne mu maaso ga kamera nyalo okwebaza namukwa ya beti nyalo okwebaza ata ono gwe tukola naye gwe njogerako bulijjo ata ku kamera ono ye mukwano gwange mu lofit yebya ddala ata yeyongedde okubeera kyali wange nnyo kuba ate kyankoledde ate kino ate kyanjawulo yebya ddala so ate kati gwe gw'ofuuse muganda wange wali wanzirako kati gwe sookoddeku omulala ndeku walayi Gwate ofukide ddala kubanga kati. Olimutufu. Mpozi, tumira yo boy na byagala okwogera byonna. Baganda, tumira baganda bange be South Africa. Nzogera ddala. Eh? Ne ndala wezituka wakajjawo ngami katonda akwongera ndala. Message ndala netu. Banange, tumira baganda bange be South Africa. Nzogera ddala ku muganda wange bayita Benja. Namukuru wange yo Benja. By the nasimuka naye. Rwasimbula kumu ya chari yeyo. Yes. Na yo munde ya kwa mbuza yako wabadze. Ila yangambi ajamu wezi guna kutandika. Ako Benja. Nwendi tata mnyuanyi. Zengenda bera umu buli mbera. Bambi jari yeyo. Nentu minako ne kubaganda bange. Na baganda angawali yo na Uganda. Ne mchala wange umuzulu. Obo mugambi le moko chile mugambi echoluhu echoluzulu. Kosa zani. Ngatanda ya kulu. Ngikumbule. Aguko kunye nginga kushu, nga panja nga loko uki. Uzi mpande? Aise na zitu wale mkulu wangte zina wazi. Mukama katona. Akumata kumira mpira, na ye gwe gwa basi ngo kuwomo kisa. Amina. Amina.